Kabuya sindi keno abalonda abantu mugezezako ja tasoboka I'm going to go to the house. Voice of Walango, Muruani, Muruani, Tomoziza, Agamanja Kuana. But I never see Yanga Mukamawangi. Amazoku Jamasu and Anamadam Kulachi Kuana. Major Musaja Waka Guta, Petuliba Tuzi. Kati Musea, Geno Babata Sazu, Kazake. I want a disciple to offend you one of a depressive ani. One no. Nagamba, you were dead, Walkutama singing. Kendo kude changa bamutemi katulinda ki kate muzika uri chigendo kufa wana avya gamba bantu bange bakwa wayi mina gambe meta deri kuba ya tufuga muzeyi awasombera abasudani abalete ku farm eh bayine bibogerako
naleta abasudani abawere nsambu nabo nababase baba mazi nitutafuna buyambi omuntu nako wa kukubo twali buyambi tochezola kutambula sawe mu kitundu biri era ko bamukuru kuba mujjo kumukuru nabo tulanyisa abansinde abasudani kyatambula dinaka buli muntu abera wake ebintu babisanga waka omuntu kade mfamu yiyo kayokaye maze wapa nenziruke rukaya mulese kumukwana police bomujikubira yewe bagambe tya police gundi etugamba rukaya gende rusango rusange tugamba gende kalungu kalungu etugamba ma mugendeke wala disi twako ebintu byo musajjo oyo kati tukoleje kati basuda ni bajuda kati musajjo tumanyi mu government eno chichali waleka police te kyasobola ba UPDF ejetu yambe ku bantu bano kubanga embera bantu bafe bayisibwa bubi mu kitundu tujja kubanga abantu te bacha kiti wano te bacha asula kubera mayumba gabwe bulidachika bali mukuti abuti bakole ebikolobero ku kyalo abantu babateega ku makubo tusaba busabi tuyambiwe buyambibwa nga tuyambiwa ko kuva waggulu kwando za police kati kyasobola abantu bano tutuse ate nga abantu bafe babadde babera muno nga bakola nekati bali mubwerinde bayingire sawe mumunju nolaba nti embeera esusse tuli wano nate mumunju omulala ku famu ya omukulu Kwizera nga tuzze okudduukirira enduulu olwa muliraanwawe bwe baawula ebikomera eyawumula amagye meja nuwe kyepaka eyasindisa abakozi be ne balumba faamu ya Kwizera ne bakuba abakozi ababiri bali bubi nnyo era bali ku bitanda ku mukwano hospital Rukaya era okugula empenda okwasembayo kwakolebwa kamishona avunaanyizibwa ku save buli omu n'amulaga waakuma naye omukulu Nuwe ye yagaana okukkiriza save report era yazze n'amenya olukomera lwamune lwayateekawo olw'oluyenje luweza ndoza kilometers nga biri oba ssatu ng'asindika abasajja agenda n'afuna abakozi okuva mu bitundu eby'enjawulo kati alese ab'obusaale bwe tusomye amannya nga galabika gaveeyo mu Western Uganda kuba tulinamu babiriga baani baani bazze ne basanga bantu bali mu kuzzaawo olukomera oluzize ente za Nuwe okujja zirire mu faamu ya Kwizera ne bagwako ne bagwa emisinde basobodde okukwata ne bakwata ne bakwata gye buvuddeko eyo era abakozi ba Nuwe bye bamu baakuba abantu b'omukyalo bano ne bakuba bubi nnyonnyonnyo abamu ne bagenda ku bitanda abamu ne badduka ne ku byalo kati tuli wantu tuli mu kunoonya abakoze bino naye babakubira amasimu agamba mudduke ne bavaawo kati olweggulo ajja kuleeta emmotoka abapakire abatwale enkya musangewo bantu balala naye tuzze twekubira enduulu nkubidde abantu abali badde bantu be bakwataganya omwami olukwa yawumula amagye naye simanyi lwaki tetunafuna response nnungi kati ngaffe aba security tukisanze nga kusoomoozebwa kunene nnyo kubanga aleeta abantu ne bakola bye bakoze enkeera mugenda okujja ng'oludde yabapakidde batadde ku mmotoka batutte awalala enkeera n'aleeta abantu abo kati okusoomoozebwa kunene kwe tufunye wano naye tusaba abekikwatako naddala abavunaanyizibwa kubawumula amagye batuyambe omwami ono litadi meja Nuwe kyepaka kubanga kyakola atisatisa ate n'ebyokwerinda nze kennyini ampandiikidde ebiwala biwerako yansuubiza n'okunkola ekikyalo poliisi yaffe kumpi buli omu ayina yamuloopa mu PSU kyatuvula na kujja wano nga abadde akoze fujjo nga lino ne tujja okutaasa gwe musango gwe tuyina kati tetumanyi ki kye yeetaaga mu butuufu mwami Nuwe manyi bino obiraba manyo nsuubiza bingi nnyo naye sijja kutirira bannakyalo bano bino ebyalo biri ebyalo bitaano by'obonyaabonyeza abantu b'ennaku ezo baagaana abaana bali bagenda ku masomero kubanga bayita kumpi ne faamu yo ne bagaana abaana okugenda ku ssomero ebyo byonna babikola omanyi nze simanyi mutima ki gw'olina musajja gwe kankubuulire naye ne bwabadde nga ofunye obutakkaanya ku byasave bino ate tewetaaga kujja kumenya mateeka kulumba bano okube bannakyalo kibeena kye baali bakukoze owulira simanyi kyolanga byalo bino bitaano abantu n'oleeta ne bakuba abantu ne badduka emisinde ekyatwala gavumenti eno mu nsiko emyaka etaano kuteekawo bwenkanya kubera nti buli muntu yenna waali afunirawo emirembe ate kiswaza nnyo kankubuulira okuba nti olina akakwate ku UPDF kiswaliza ddala okuba nti wabeerako mu magye g'eggwanga lino abantu bakooye
obunyamuza abantu okumala emyaka mingi nnyo. Bebera Katonda yabajja kuba empenda ezaawula liizi ku mairo ebintu byanjawulo.